Mugaye kuwa ekitongole kya KCCA okwongera okuteekerateekera ekibuga Kampala, minisita w'ekibuga ekyo Hajati Mwinsa Kabanda n'akulira ekitongole kya KCCA Dorothy Kisaka balambudde ofulayo ku luguudo lwa Port Bell okulaba emirimu egikolebwayo. Hajati Mwinsa basabye okubeera abayonjo basobole okutuuka n'omutindo ogw'ekibuga Kampala n'oluvannyuma n'atongoza ekibiina ky'abakinjaji ekya halali n'abasaba okusigala ku mulamwa. Naye tusigale ku mulamwa tukole bye tukoze nga tubikola. Isakawa n'abasabye okulaba ng'ebintu ebiteetaagisa mu lufula bijjibwamu esobole otuuka n'omutindo. Ebintu ebitasaanidde kubeera wano bireme kubeerawo. Abakulu aba interim committee omulimu ogwo gwamwe. Omukulu w'ettwale Sheikh Ahmed Sirwadda Busungu asabye KCCA okubakwasizaako okulwanyisa ensala embi y'ebisolo. Okusaba madam minisita okulaba ng'era tugattirawamu amaanyi. Mukole ne yokusala ebisolo mulimu abantu tukuleze kati abantu be tulina wano abasazi eyo bw'oba togiyisiza bulungi kubeeri era n'ennyama eno tejja kuba nnungi so ekintu ekyo njagala nakyo kitunuulire kigenda kuyamba n'okukendeeza ku bubbi bw'ebisolo kubanga omuntu ajja kumanya nti afunire ddala ennyama entuufu. Neiberedewo ng'adumira poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanoyi alabudde ababudaboda ku bumenyi bw'amateeka obususse mulimu gwabwe. But who will be very good? I tell you, so far, ayogedde bw'abadde asisinkanye abakulembeze ba bodaboda mu Kampala okulaba bagenda okulwanyisa embeera eno nga lwamu n'atwala poliisi y'ebidduka. Rogers Nsereko omukwanaganya poliisi n'omuntu wa bulijjo David Mwebaze ne RCC hawandiikinga ensisinkano eno ebadde ku obuligato. Ababodaboda baloopedde ab'ebyokwerinda okusomozebwa kwe bayitamu omuli abeerimbika byokwerinda ne bajjako piki zaabwe. Abasirikale abambala yunifoomu y'amadowadowa ne bakola operationi ezitali mu mateeka. Bo bali mu ngoyi zaabwe eza bulijjo. Tumanya tulina okukkiriza nti singa gavumenti evaayo naye tukwatirako mu mulimu gwaffe guno kuba omulimu gwaffe. RPC Peter Nkulega agumiza abavuzi ba bodaboda ku mbeera eno ate Tanoyi n'abasaba okwewandiisa asobole okulondoola ababeerimbikamu. Okukolagana nammwe mu kuba ekisooka okutereeza omulimu gwammwe ogwa bodaboda tubeera n'obukufu tubeere n'obukufu amazima gabeera yali mu kikuto kino. Abakulembeze abavuzi ba bodaboda bategeeza bwe bati. Kuba omulimu gwaffe kati ab'ebyokwerinda baagutaddemu nnyo amaanyi nazo tulowoozeza nti tulina okubangawo enkolagana nabo babeeko batuyamba kuba tetusobola kutereeza mulimu guno nga tuli ffekka. Bawuliriza ebirowoozo byaffe abavuzi n'okubanga impawalinga ekyambalo kyaffe ababbe bagenda kwegobamu. Abali mu nteekateeka eno eyokulaba nti batereeza ababoodabooda nti balina kukolagana bananyini mulimu kubanga fe tusinga okutegeera omuvuzi wa boodabooda.